Yesu mungu na kwani za kufa adi TV ujinge na kusa o subscribe inge kuchano ya feno. Iyo mutawana enyo ni dala. Mkwano go mpia go inawena nina kusaba o subscribe inge mkwano nina kusaba kusabi subscribe. Tuingido ni danda batanzi. Mwana mwono muzanyi wakari ya magwa. Kaya magwa actress. Muzanyi ugunu wakari ya magwa. Gwa Almatic Entertainment. Muzanyi mulungi nyonyo ekitagambika. Mwana mwono danda batanzi. Muzanyi mulungi nyonyo wabula. Waluwe mpe mu vimuta mani mu kuatako. Dana nabatanzi. Asanyila mu Almatic Entertainment. Chimina chine chukule mbeduwa. Musajia mkuru wa manikidwa nga Ahmed Rubowa. Ahmed Rubowa ye CEO chibina chine cha Almatic Entertainment. Juki tapaina filmu yipia jibaita Best Friends. Filmu ya mutawana nyo edange saweno. Filmu yawe jibaina nga filmu yawe. Yipia. Impia tukutuku filmu nyi wazina zuwela. Filmu nyi jinyo bazina zuwela. Ne Best Friends ye filmu impia iliki saweno. Nyingi doo nebimu kuhikwata gana kudana na batansi. Njagala kule kubaka gula undiye bazadebe. Nebimu tubila vizi nyebimu kuhata ko. Dana batansi. Nsose ne bazadebe. Muzadoo mchala wabu mwadise mama we. Yelozi mewi natiza. Imama wadana na batansi. Uwa dala mzali da dala. Ata wenzila kutata. Ye Fred Magala. Bubazali wa dana batanzi. Ngambi mama wa dana batanzi. Ye Rose Mary Natiza. Tata. Ye Fred Magala. Itata wa dana batanzi. Mwana mwaleo mzanyi wa Almatic Entertainment. Bubazali wa dala. Mwana mwaleo ya azanya mulungi nyo. Echita gambi ka mzanyi mulungi nyo. Ila actress mulungi nyo. Wetuda kubiyo kuzanya filmu. Dana batanzi muzanyi wa filmu bagamba mbiasumira ko nibikora ku radio wagwandise radio personality akore ni ku TV personality dana batanzi ngami muzanyi wa filmu era TV jakola ko ekimitiro kubetanga bamita TV personality akole ku BBS Telefina TV yubakabaka bwa Buganda bagita BBS Telefina chwa mwina mujimani dana batanzi kwa kulanga TV personality ekimitiro kuitibwa TV personality kumi mu gihe gimu gihakola kuba ngambi kino film maker muzanyi wa film radio personality bagamba ndi takola ku radio just yabisumira ebyempuliziganya yasumira kosi ye mpuliziganya iranga akula ku BBS Refine nga webgambye bakamba shows zino zakola ku BBS Refine bazi wandise program zakola ko kuliko je baita kasukali program ene zakubira sawa zibatani zechiro akubona ko ndwe ya bigeninga kira kubira esawa isechiro ibira ku BBS Refine bagita kasukali babogera ku ya bufumbo dana batansi ya kubiriza ku BBS Refine. Aina inda libajita Yuga Hudu Show. Program ene ebira ku BBS Telefina. Ene tira kuwe ya mukaga. Sawa zivanga mwenda. Nduza mwenda wezeka ungezi kukumi. Program ene ya Yuga Hudu Show. Ebe yugela kubina Uganda film. Mwana mwalo nungerika liyabisome ili kwa kuzanya film. Mwenye nukula kumaku TV. Aba yugela kufilm. Ngeji wazanya mu. Ngeji akitomunu janzo kubela mu. Na kali ngejo nzo kuzanya mu filmu bulungi byabira yogera ko Yuga Hudu Show bagita niye bya ku BBC Refine yajweriza kwana mu dana batanzi weza kubaka ground ya dana batanzi nakagambi yazaliwa Fred Magala yalinga tata mama Rose Mary Nageza era nga dana batanzi yazaliwa mu bana abatano yaliwa kubiri mwana abatano mama we baina ni tata we baina mwana wa kubiri era mwe yazaliwa mu kibuga Kampala dana batanzo muzanyi mulungi nyonyo ebitagambika filimu astegira dala ngambye dana batanzo radio personality TV personality filimu maker aba muzanyi wa filimu zo azitegeera ddala waliwo video nyingi gy'okubatuusaako njagala video gyengenda okuzzaako ngenda kuba njogera ku by'okusoma kwe
nja kubanji batuusaako essaawa yona wano ku Fad TV UG, nja kubanji batuusaako ebikwatagana ku kusoma kwe. Ne filimu zinja kubanzi batuusa kuba filimu zinzi nyusa zaza nyuma abasinga muyinza okulooza nti akali amaga kake yakazanya nedda filimu nyingi nnyo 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 ebitagambika kwa bagamba nti ddana batanzi ekibiina kya Aromatic Entertainment ekibiina kyeyasookeddemu okuzanya ebina Uganda yaki kyamukidde okulabika ng'afuna omulimu ku BBS Terrifier ewakabaka kwa Buganda filimu zo bambi azitegeerera ddala bulungi nnyo nnyo kuba yali yabisomerera ngawulira abyagala ekitagambika filimu zo azitegeera n'okola ku TV akutegeera nga we gambye kinaalina pulogulaamu ze zaweeza ku BBC Five nawali gye bayita Kasukaali ne gye bayita Yugahudu Show era ndowooza engeri gy'agala ebya filimu ebikwatagana ku bya filimu byokka bika bina Uganda ba actors akwetera ba actors ne ba actresses abakyala bo badde tumanyi kale ninga nabo gye bali bazanya bulungi nga ye naye nga tebamanyikiddwa nnyo nga ate ye ebyabirayogeraku naye ebeera ku BBC Refiner mwana mwono bambi nga gyakwasaganyamu ekintu kye simbi wadde nakamu nakatumu simbi wadde nakatumu nakatumu kuba kuba okusoma yasomera ddala wali bwe natandika okubwatutula okusoma kwe amujja kutya mugabe maama mwana muwala nga yasomera ddala ebintu ebiwerera ddala kukuba kusoma kwe yasomera ddala n'atuuka wala ebitaba biina biwera asanyira Aromatic Entertainment balina firimu yabwe gye bayita Best Friends empya Aromatic Entertainment kyekibiina kati ekiriko kati essaawa eno mu ggwanga lya Uganda ekisinga okuzanya obulungi firimus essaawa eno kyekibiina ekiriko kyekibiina ekitambula kuba kyekibiina ekitrendi nga kati ekizanya firimu Musajja mukulu Ahmed Lubowa CEO waakyo kuba ye mukulembeze waakyo ate nga filimu zinezisinga yazidirectinga azanya ate nga bwadirectinga filimu zino zibazanya Ahmed Lubowa ye bosi wa Aromatic Entertainment olunaku olwaleero mbadde kuddana n'abatanzi ebimukwatakokko mbabuliddekokko ebimukwatakokko nekyo biwedde eyo nja kubamba tuusaako ebirala ngambye omulundi oguddako nina kubamba tuusaako ebikwatagana ku kusoma kwe njagala mbatuuseko education career ye kukasente munaye yasoma ebitagambika mwana muwala oyo ddala n'abatanzi actress mulungi nnyo nga gye nkomeza mukono nawe osobola okuweereza comment ng'oteesa ku vidiyo eno ngubako kyosaba kimba nkuletera ekikwatagana ku ddala n'abatanzi gwe oyinza okuba yo nekyoyagala nti nakyo nkyogereku wano Fad TV UG mba nsobola okukyogerako ne kiba nga kikutuukako gubako komenti yonna gy'oweereza otiseku eno vidiyo kamenti munaye sinange kino nkyagala okimbula ekikwatagana ku ddala n'abatanzi gwe kyonasaba kyonna nti nja kuba nkikutuusaako wano Fad TV UG buli kyonaaba osabye ngambye ddala n'abatanzi Dana watansi parents, bazaddebe, kuliko gwaita Fred Magala, yalinga tata. Fred Magala, yitata wadana watansi, wadala. Kuliko gwaita Rose Mary Nantiza, mama, wadala. Mama wadana na watansi. Muzanyi wa filimu, akola ku TV. Yanga kati sawa na TV jia akola ku bajita BBS, Terrifier. Iwe kabaka bwa Buganda kitumitiro kuwe okuyitibwa TV personality ku mirimu gye egisinga gyakola emirimu mingi gyakola mulimu okuzanya filimu okola ku TV niwakubadde okola ku radio yali yakusomerera ne ku radio talina bintu gyakolako naye nga yali yabisomerera byonna byonna okuzanya filimu n'okola ku TV yali yabisomerera Fad TV UG mukuwano musubscribinge musharinge vidiyo eno mwengere okubeera Fad TV UG bako komenti gy'oweereza nkuteesa ku vidiyo eno obeeko kyoteesa obeeko kyoŋŋamba nti anzi munaye njagala onjogere ku kino njagala obeeko kyoŋŋamba ekikwatagana ku ddala n'abatanzi nti ng'olina kyoyagala mbeeko kye nkunyonnyola ekikwatagana ku ddala n'abatanzi kyendeseeyo naye nga bagambye temusubwa ebyensoma ye nja kuba mbatuusaako okusoma kwe oba giwandiise education career ye engeri gyeyatambuzaamu ebitabo bye n'okutuuka kati wano wali bamuyita ddala n'abatanzi balina filimu yaabwe empya eya Aromatic Entertainment gye bayita Best Friends essaawa
mukasira kano badde mukutuusako ebimu ku bikwatagana kudala n'abatanzi bazadde be obategedde buli kimu ekisinga okitegedde ku bye mbadde mwogerako ebimukwatako ebimu obitegedde Fire TV UG mweraba.